kakasa oli bulungi? Ndi bulungi. Katonda bikira kuba bulungi. Oba toli bulungi mbulira. Ndi mukazi munno. Oba inamu obuzibu bwonna nsobola okuyamba Namata. Togerenga abakyala ku bakyala nina abakyala. Bw'oba olaba ndisitekeza baaso kuntunuulire. Bw'oba olaba ndisitekeza wala waso otula n'onyumya nabo oba ne muteesa nedda nnyabo tekijja soboka wange. Kakati kola bw'oti. Baya akadakira katono. Nina akantu kenjagala okugamba katono nnyo. Gwe mpa buwi budde. Kasubire byamakulu yogera. Namata. Kale labayo. Simanyi pulaani yo nakyo olowooza. Naye ate mbadde nina endowooza. Nina ekiteeso kyange nteese. Genda mu maaso yogera. Namata. Olaba otya? Oddayo ewabbaawo mulumba. Ne osaba ekisonyiwo ne weetonda toseka. Olaba ng'ali obulungi naye nse kutunuulidde Namata. N'osaba ekisonyiwo ne weetonda. Kubanga Namata wali osaanyira mwami w'omulumba n'ebino by'oliko otambula odde eno okyali mwana muto. Namata wali onyirira. Jjukira luli nga wenna otambula akabira banaye nga nafulanye ngamba maama omwana w'omukazi ng'ekitumbwe etunuulira bw'ofaanana. Namata wali osaanyira bbaawo mulumba naye Namata njagala weetunuulire gw'olowooza obulamu bw'olimu bulungi nnyo. Nze ndi muzadde era bwe nkulaba kinkwatako ngamba ne ngamba maama omwana w'omukazi. Kati n'abakyala tugambe mb'olumirirwa nnyo. Kale sisobola kukola nsobi eyo nyina bazadde bange. Ewaffe tuyina ku ssente nsobola okuddayo n'embeera eyo okusinga okudda eri mbuuzira wa mulumba kwetonda anti munaye njagala okuba obulungi. Ewaffe tuyina ku ssente. Mwana wange sigambye nti ye musajja yekka asinga ku nsi naye ku lw'ekitiibwa kya famire yo osobola okikola. Famire yo nesigaza ekitiibwa naawe nga gwe Namata ebintu by'olimu ebyo tebigenda kugasa. N'abazadde bo baswaza. Nze nkubuulira abazadde baswala. Luli wali obaweesa ekitiibwa ng'oli mu maka ge eri ewa mulumba ne kati laba by'olimu. Kinnuma nange kinkwatako nga n'abakyala kuba ndi mukazi muzadde. Kyokka n'abakyala mbolwa ekitiibwa kya famire yammwe. Ebyo tebindya kale ate oba sisobola nakuddayo. Nze Namata sisobola era weeraba. Mbadde neegendera neno ompunza n'okumpunza. Anange kale tunuulira omwana muwala akyali mwana muto atambula dde eri bwazunga bwadde eno bwadde eri ne banange omuzadde ng'alabye abazaala abawala nga tulabye naye n'abakyala nsanga ng'ebyo biyise. Ya Allah saasira ensi yo tunuulira omwana omuto ng'oyo. Ya Allah bannange bino binsuseeko naye kyenva nkola nange kaŋŋende tulabye n'abaana b'obuwala. Naye olunaku lwa leero nina okukakasa nti nzirayo ewaka obudde nga tebunnaba kuziba. Funye ssente ze mbadde njagala kati nina okuddayo ewaka ngende ewaffe. Nolaba mwana gwe nze kyenkubulira ge mazima. Oyo omukazi nze singa nasooka kulaba gwe nali nawe sisola muwasa oyo. Gwe tulanga omusinga obulungi. Oli mweru. Kati wulira alina figa, alina akabina. Oyo omukazi gwolaba n'okumuwasa obuwasa ab'ewaffe be bamunkaka bamunsibako busibi lwakubanga bo bali balaba alina empisa. Naye nze kati ne waba gyali oba taliyo nga nina gwe talina nakyaŋŋamba oyo naawe. Mbadde ndi mu kwebuuza ono yaani zuula. Sooka olindeko. Si kali owoono. Ekitegeeza beeyagala. Amma bulijjo ensonga lwaki zuula mbadde nga mukwana nga yeeraga aneematirirako. Kumbe bali mu mukwano ne kalyo. Infakiti bano tebalina mu mukwano kati bano beeyendako. Bano bali kweyendako bano. Nkoze ntya. Negwe okimanyi gwe mukazi asinga obulungi. Okimanyi gwe mukazi asinga obulungi ku kyalo kuno. Infakiti sina ku kyalo kino. Gwe mukyala asinga obulungi mu nsi yonna gwe naye ndabye. Okakasa? Nze kyonkukakasa go ge mazima. Weebale naye
kali omuna obudde bugenze ndowooza kanyinde. Kale naye kakati mbadde nteesa bwendi. Si we batyo bansibako ebigambo nga bagamba nze nkoowe buli muntu, nkoowe erinnya lyange liri ku buli muntu mu kamwa k'omuntu. Nze nyenda kumbe nabo babikola. Olw'omukaaga bantegekedde meeting. Nze nyenda ku kyalo nkoowe. Kumbe nabo babikola. Nino nnoonyaayo engeri yonna gye nina okukikolamu. Kati oba mukyala kali wamufunye ntya? Nandibadde nnoonya engeri gye mufuna ne mbimutuusaako. N'abitegeera ne tulaba kye bajja okukola. Enkya nze sigenda kukola. Kati mbadde nteesa naawe enkya togenda mu katale na mukyala wange asobole okgenda yekka. Kati bw'anaaba agenze nze nkubira essimu gw'ojja ewaka nga ye agenze mu katale. Tekireeta obuzibu. Ayi tekisobola. Obajjukira oli mukazi wo ate nze nfanfe wange. Ekyo nkimanyi bulungi nnyo naye tekijja kuleeta buzibu. Kati neesiga ebigambo byo. Gwe neesiga ago ge mazima. Kale naye omanyi mazima gani nti nina okugenda kangende tujja kuddamu tusinkana. Kale tewali buzibu tuka bulungi. Okay, bye. Mwewane yaaga. Ekitegeeza mwatuuka dda walayo weewatyo. Bye bye. Okay, naye wala tuddamu kusinkana walungi. Kale tewali buzibu. Ate kino kisusse baaba. Ekirungi mwawukanye. Kasita baawukanye kamulinde. Nje ngobe ezzuulo ono mulabi mubuuzi tabe kyagenda okukola. Samu. Kinawe webase sawa zineno. Samu nawo nsobera. Enaku zino obeera waka tokyaviirako ddala waka. Sina kati yentambulira. Zira kitotambula. Singa ojja ne tunyumyanyumyamuko wali. Omanyi? Wankoye nagenze mu nnimiro ebikata byammenye nnyo. Omanyi leero nzizeewo wo naye Samu. Nina kye njagala okukubuuza. Ekyoba. Samu, gwe muli bw'otunulamu nga gwe ddala olaba omukazi ono anjagala oba nzannyisa mizanyo? Nze kusooka muganda wange simanyi. Yasimanyi oba akwagala oba takwagala. Naye waakomawo mweyakakisa olabe amazima. Buli Samu nze oluusi n'ekyokusalawo kimbula. Kuba gw'olaba nze mpulira obusungu obw'ekika ekyawaggulu. Era ekyo kituufu bwotyo bw'olina okuwulira kubanga mwana omukyala oyo byakwesera bingi nnyo. Bingi ddala. Naye omanyi Samu, nze nina pulaani. Pulaani kyeyali. Kati olaba omukyala oyo bw'akomawo nze ngenda kwefuula nti sirina kyemmanyi. Neefuulira eddala nti nno n'ebiri byonna byayita nambiteeka ebbali. Ninfuulira eddala nti tewali yadde n'ekikola ki tewali nambeera yonna eriwo. Kati naye gwe nina kyenjagala onnyambe. Ekiki ekyo? Badde njagala kati gwe omukwane tulabe oba asobola okukkiriza oba tasobola. Sikiinaako buzibu naye mwana oli mukyalawo. Nze mbuli asanga ndyagadde kubeera mu bintu ebyo. Nze nkimanyi Samu, nkimanyi tokyagala naye ate gwe gwe neesiga. Gwe gwe nsobola okwesiga. Wakiri gwe manyi tosobola kukola nga biri ebyabali. Kiri kityawo. Kale nga wosazeewo tekirina buzibu tujja kikolerawo nga bw'ogambye. Awo nno kale omukazi oyo n'amala akkiriza nti nno agenda kukwagala. Oyo mba mumaze omuleka bulesi. Oyo mba mutadde era mba ngenda mwesonyiira ddala obutaddamu yadde omusemberera. Nkwate n'ekkubo nve ku kyalo kuno eno ŋŋende njiye gye ntambuliza obulamu bwange. Kubanga kati olwo mba ndi kuki? Zuula naawe zuula.
Nga katono. Suula oli otya? Je ndi oli otya? Ndi bulungi lwakuba munaye ninamuka ebinsumbwasumbwa ng'omuntu. Ate oli bulungi, ate olina ebikusumbuwa. Ya naye just lwakuba nti kasita nkulabyeko kati ndi fine sinabuze. Oli wa mukisa. Okay, Zuula, mbali nsaba ompeeko budakiika butono nnyo twogeremuko. Nno siina budde oba okimanyi naddala obubu. Okay. Zuula, watuuka wano ensonga zange ze nakugamba luli eri. Ensonga ki naawe? Kiki otategeera awo? Nagamba sikwagala ate asiri kwagala. Naye Zuula, era mu bonna nze? Lwaki gwe mbonna bameka benjagala? Oli babayeko benjagala. Gwe nno yasama ate neesonyiwa. Zuula naawe. Nawe ndeka. Kinkwatirira. Naye Zuula, lwaki oba oneesikambulako bw'otyo gamba mpunya? Kugira ng'agamba nti nkuwulira. Owunya. Gwe teweewulira. Okay, tewali buzibu oba mpunya. Okay. Kankuleke munaye weeyagale ne bba wa munno. Ate gwe munaye sifa kisina bba wa munno. Wabula bba wa mukwano gw'onfanfe. Tolina ky'ogamba. Sirina budde wonno njagala genda. Okay, tewali buzibu. Oba tolina budde bwange oba bigambo byange nange tewali buzibu nja genda noonye oyo omuwala oyo mukyala mubuliremu ensonga ezo bulungi nnyo naye akirowoozeemu nga bw'obeera ne bbaawe tuloba binaamusanyusa. Mukwano walwawo nsobola n'okulagira jabe oba tojjukirayo bulungi. Sirina budde bukyasama. Wadde onkubye naye sifuddeeyo naye kati nange bino ngenda bikozesa ng'obujulizi anti bantwala mu meeting naye nka mbikozese ng'obujulizi anti bagamba nze nkowe nze nzekka nzaayenda ku kyalo. Okay, tewali buzibu. Ayi n'ekirala ne Namata naye yabba ssente zange ewaka. Ye ate nsaba Katonda waakiri amundage waakiri mufune kuba ssente zange ezo zinnuma. Naye okay, tewali buzibu. Kamuleke. Ovaawa. Kibuzo kyanaba kyekyo kyoyinza okumbooza naawe mukadde kalunga bulijjo tokimboozanga nako bukyanga tubaawo. Sikikubuuzanga nako. Olowooza sikulabye. Noonyeta musiru. Tenaakolo lino olya busimu oli kukuta. Oli kuteerera malaya yawe. Ngumushangane kuriifa hansi y'omuti. Iwi. Nojja nantakura. Ninja noonyeta musiru. Dokwari kush. Iwi. Omukwano. Olaba lwakuba kati golooza nti sina abantu basobola kunkubira simu ku kino ekyalo. Nejjukira nze ku kino ekyalo kwenkulidde nze ndi mwana wa kuno. Abantu bammanyi era nina mikono gyange gisobola okunkubira esimu ku kyalo kino. Kankubulira amazima mbadde ngenze kulabako ku mukwano gwange. Kale nsonyiwa olw'okuba nga nagenze ng'asaga. Otankwata. Ani gokwatirira. Omukazi oba yandabye atya nga ndi ku ssimu. Kitegeeza ono omukazi alumika essimu zange. Nina okwongera okubeera omwegendereza. Ekitabo ekyo omukazi yandibwa mu pulaani zange. Baby, sweet. Aben. Nabakyala nsanyusa okulaba.
Nange okusanga. Mujebale. Kale mukwana. Namwe mujebaliko. Kale. Kiki? Ng'otudde wabweru weka mu mpewo. Waliwo obuzibu? Tewali buzibu, just njagadde ntuulemuko wano. Kawe omanyi. Sooka mbulire waliwo amawulire amalungi. Era waliyo kaagaliyo malungi, si malungi, era nga bw'omanyi nze nga bulijjo. Ne kansubire gajja kuba malungi gy'oli. Kaakati, mwami mulungu, okimanyi bulungi nti mukyala wo Namata babeera n'enkoowe, babeera bonna ewakaawe. Naye kambuuze, mukyala wo wali tomwagalanga omukoye bukoyi n'osalawo n'omulekera akasajja ako kankoowe, oba ensonga eno tolina ky'ogimanyiko? Buli kimu nkimanyi, buli kimu nkimanyi. Ekikwatagana ku nkoowe bimanyi naye nze tebinkwatako. Saagala kumanya. Lwaki? Be bamanyi n'ebizibu byabwe. Otyo bw'oyogedde. Omukyala oyo nga yali mulungi ng'akusaanira. Omukyala asaanira mu maka. Ki ekyatuukawo? Siganye omukyala ayinza okuba yali mulungi naye ye kennyini yasalawo okugenda. Saamugobaako, yasalawo n'agenda, kati abeera eyo. Era saagala kumanya bimukwatako. Yamanyi. Atwalire ddala. Otyo bw'osazeewo? Nakoowera ddala nzigulaba. Kaakati kye tugenda okukola ku lw'omukaaga luno tubaagala mwenna mu miitingi. Okitegedde bulungi? Mwenna mujje mu miitingi tubeerewo n'ensonga zammwe zonna tuzoogereko. Owulidde bulungi? Kale n'abakyala. Ndowooza byebyo, nze kangende munnange. N'abakyala lindako, nina ekintu kimu. Mu miitingi siyina buzibu nja kubaayo, naye ensonga ezikwatagana ku Namata ne nkoowe saagala kuzimanyako yadde, temuzoogerako yadde, kubanga nina ebizibu ebimmala. Kale, beera bulungi. Kale, tuuka bulungi. Ensonga za Namata nzi ensonga zantama. Saagala nakumanya. Manyo. Nakirijja. Nsanyusa okukulaba. Bannange bulijjo oli luddawo. Bulijjo ngambadde nkunoonya ekyalo kino kyonna. Mbadde nkunoonya nga neebuuza oba walagawa. Omanyi munnaye kati nakizudde. Sisobola kubeerawo wootali. Leeta ensawo. Omanyi munnaye ononsonyiwa byonna ebyayita. Byonna ebyayita nsonyiwa. Sijja kubiddamu. Nsonyiwa mukwano, jja ntugende. Jja tugende tafaayo. Siyingiremu bulijjo nkunoonya ebbanga.